nga mwalabye n'entiisa naddala mmwe abasaidizeeyo twasuze ffena tutunula genda maaso. Kituufu ffena twasuze tutunula mukama wange SPD ne mwanyinaze Jennifer full figure kitalo nnyo kitalo ddala ekyokuba nti omuweereza wa mukama muweereza wa mukama Richard Muhumuza amukama yamuyise mu mbeera enzibu ennyo era nga wano wennyimiridde essaawa zino obulamu bwe bwagendedde omuweereza wa mukama mukadde wa kanisa Richard Muhumuza eyabadde n'omusumba Bugingo olunaku olweggulo nga badda ewaka enamayomba ate obulamu tebwasobodde kusimattuka ekifo kino wetuli essaawa zino oluguudo luno wetuli lwenda mu ŋŋoona era mulaba poliisi yakoddoninze dda ekifo yakisazeeko dda akatundu kano ewaabadde embeera eno baakasazeeko nga boogenda mu maaso n'okulaba omulabi waffe owaso TV nti bagenda kati crime scene abantu tebakkirizibwa kubanga bakozesa oluguudo luno olwa bbowola kata n'olwekyo nammwe abatulaba twagala obategeeza nti ekitundu ky'oluguudo kino mujja kuba temuasobola kukikozesa kubanga abase poliisi ne banaffe aba security abasazeeko oluguudo okuviira ddala eri waggulu nawe emotoka za patrol n'ebiggwa paka wano bonna bagenze mu maaso n'okubanga oluguudo balusazeeko kuggwa agenda mu maaso n'okutulaba abyabaddewo awo musaawa zabaddenga zirimu nnyaawo ez'ekiro embeera eno weyabeereddewo awo nga omusumba Bugingo adda awaka ne bagenda mu maaso n'okubanga ababakuba amasasi agatiddewo Muhumuza Richard omukadde w'ekkanisa ate pasita n'avaayo n'ebisago ebyenjawulo ku mukono wamu ne ku mugongo ekikereddewo kaakati kyekino kuggwe agenda mu maaso n'okulaba programu omusunsuzi enkya ya leero ekiriwo kyekyo abakwata oluguudo lwa Hoima Road nga muyita mu kitundu kino mmwe twagala bategeeza butegeeza nti ajamu ye muyitirivu nyonyo nyene ddala naddala kumwe abayingira ekibuga ekyo mujenga mukimanyi nti mugenda kubanga mukisanga ajamu muyitirivu nyonyo nyene ddala kumwe banaffe abakozesa ekitundu ky'oluguudo kino embeera yabadde wano wennyini wetuli kugwe atulaba era ku banaffe abalabyeko asaawa ezo nga kino kigenda maaso n'okubeerawo bagamba nti wano nga wenyimiridde we munabyenyimiridde omutemu we yabadde era ku kapevumenti kano omutemu we yabadde era nga abamu bye tutanakakasa ne bye tuwulira bagamba nti yabadde omu n'agenda mu maaso n'okubanga ate awandagaza amasasi ku motoka ey'omusumba Bugingo naye nga bw'otunuulira buli kimu nga bwe kyabadde direction mwe yabadde wano wetuli n'emotoka we yabadde eva olaba nti ye emu ye yabadde yakuba muntu eyabadde mu co-driver's seat omuntu eyabadde gwenza okuyita passenger mu njogere ennyangu oba omuntu atula mu maaso ne driver kigendererwa ki bwe kyabadde era gwe yabadde atagetinze era amasasi agasinga gwe gaakubye Richard tukitegeddeko nti baakubye amasasi kumpi agaasusse mu 10 era nga ye teyasobodde kulutonda wano wetuli wennyini embeera eno we yabadde tujja kwongera okubatuusaako development nga bwe zinajja zibeera naye nga ekiriwo kaakati akuggwa agenda maaso n'okulaba pulogulaamu omusunsuzi nti poliisi ekifo ekisazeeko embeera yeeyo eriwo amasasi gaakwate butereevu Richard ye n'ava mu bulamu bw'ensi eno nayera nga tukitegeddeko nti omusumba Bugingo nga driver olwakubye esasi erisooka ate ye n'agwa kava wansi w'emmotoka edakiika zonna omutemuzi yamaze ng'akuba amasasi amusumba yadde alinnye ku kigere ng'alinnye ku break nga alinda kiddako awo nze naawe ebeeranga firimu naye ndowooza ng'alinda kiddako ng'agudde kava mu motoka era waliwo wano abalabyeko bwe batugambye nti omusumba yabadde n'obuvumu bungi nnyo kubanga mutemu olwamaze okubanga akuba amasasi gano omusumba yagezezaako okumuwondera ng'amukkiriza awo kamera w'olaba weeri yagezezaako okulaba ng'amuwondera naye nti teyasobodde kumufuna kubanga yadde adduka emisinde miyitirivu nnyo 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 ddala olwo omusumba kwe kuvuga motoka na
nagenda emulago ku kazorite nga omutima agumugamba nti Richard omukadde wa kanisa gwe yabadde naye yabadde akyalimu akasa era nga yagala Edwairo limuyambe naye ebyembi bwe yatuukiddeyo nga Richard amaze okussa omuka ogw'enkomerero ate nga ne musumba alina okufuna obujjanjabi obw'obusooka ne oluvannyuma lw'eddakiika nga asatu ate amawulire okuva mu ddwaire mulago ne gagenda maaso n'okutegeeza nti yabadde ali mu mbeera nnungi nga talina buzibu olwo ate ttiimu negenda okubanga emujjayo mulago kumutwala ate gye bamututte namayumba gyali essaawa zino musumba tubadde naye okumala okumpi obudde paka webukeeredde nga mbeera asimbi gyalimu okujjako nti omukono kwayise essasi maaso n'okumuluma ne alabika kyonna nga n'owenyimiridde wennyini omutemu we yasinzidde amasasi na motoka bwe zifa wali waggulu zijja mpolampola kubanga bwe zituuka wano ku koona lya wano nga ziyingira mu luguudo wano zisibamuko katono waliwo obunyanya zisibamuko katono so omutemu yazze asomye embeera yonna nga buli kimu akimanyi nti motoka bwetuuka wano esibamuko kubanga olumu ziba zirinda abava kasubi okuyitawo olumu ate nga zirinda abava mu bitundu ebye namungona okuweta okwambuka n'olwekyo wano yasibiddemuko akatono omutemu yatekingidde advantage mujjukira mukimanyi nti musumba yavuga speed ne olwasibyemu katono omutemu natekinga advantage eyo natandika okuwandagaza amasasi ababadde wano bagamba nti bo basoose kulowooza nti oba pikipiki zino ezibalusa nti pikipiki zino ezibaluka tizezadde zibaluka naye ate bagenza okulaba oluvannyuma nga yabadde mutemu agenda maaso n'okuba musumba Aloysius Bugingo ne gwe yabadde naye amasasi musumba okugwa kava mmotoka mukaba bekwolesebwa kweyamuwadde okwamutaasizza embeera eno eyabadde wano naye nga mu kiseera kino ekifo nga bwe nkutegeezezza abannaffe aba security abakitakinze on abakodonize ekifo kyonna kino nga bwebagenda maaso n'okulinda aba forensics n'abo ebitongole ebirala ebinoonyereza okubanga bakikombinga okufuna obujulizi nga bwe mumanyi bwe bibeera obusingako ate ku bafunye ekiro naye nga sofa ekiriwo kugwe atulaba ku Soo TV kyekino nga bwogenda maaso n'okukiraba nkugambye nti waggulu wagaddwa ate na wano polisi egaddewo ekiriwo kyekyo kugwe atulaba naye nga tujja kutambuza atambuzaako ko tukulage wano nga bwe tukutegeeza nti omusumba yabadde muvumu nnyo mu mbeera yonna eyabaddewo nti yasobodde okuvuga motoka wakati mu buvumu obungi n'abanga agenze mu ddwairo emulago yeetute mu ddwairo emulago wamu n'okutwala ate Richard gwe yabadde naye mu ddwairo emulago okubanga ate afuna musumba nga ye obujjanjabi ate era yabadde n'ekigendererwa ekyokwagala okutaasa obulamu bwa Richard kubanga yabadde akyali mu kikuba mukono n'alowooza nti bw'anaamutuusa emulago ajja kufuna obujjanjabi obusooka babadde bagamba nti driver ye yattiddwa ebyo byonna bye muze mulaba ku mikutu egy'enjawulo ku social media n'ebirenge ebyo si bituufu musumba yennyini ye yabadde yeevugira motoka era omutemu kyandibanga yalowoozezzaamu muli nti ate musumba babadde bavuga muvuge ne yeesanganga ate mukama ate awo we yawuguliddwa oli ate n'ataasa omusumba Bugingo waddenga ye ate gwe yabadde naye ati yasobodde kubanga alama ntegeeza muhumuza Richard mukadde wa kanisa gwe yabadde naye yeti yabadde teyasobodde kubanga alama embeera eri wano yeeyo nga betugenda maaso n'okugibalaga abannaffe mwenna abeekuumidde ku Soo TV ekiri wano kyekyo nga mugenda maaso n'okukiraba kummwe abagenda maaso n'okutulaba saawa zino tuli ku puloguraamu musunsuzi anja kubanga noonyayo abamu ku baabaddewo wadde nga tutegeezeddwako nti ate saawa zino
abasinga ababadde wano naddala ab'oku stage eno eyabba walakata babadde tebannaba kutuuka mu kifo kino naye nga bwe banaba batuuse mu programu zaffe nga bwe zinaaba ziddako bonna tujja babatuusaako okubanga ate tufuna embeera okuva ku bo nga bwe yabadde naye nga sofa ekiriwo kyekyo akugwe agenda maaso n'okutulaba mu programu omusunsuzi asaawa zino zennyini aze tuliko kati embeera tugambye tujja kufunayoko ku baabaddewoko atufunayoko ku kigambo kyabwe musawo amama otidde kamera naye tetugenda kubanga tukulaga asaba otubuulireko kogwe nga eyabadde wano ku bye wawulidde ne bye walabye tweyamye tetugenda kukulaga jangu wano kamera eri eri tetugenda kukulaga tuweraleekerera tetugenda kukulaga jangu wano tetugenda kukulaga yabadde biti ejjo nabadde wano Yasini omukyala ono tetwagala mulaga omukyala ono tetwagala mulaga katulage ekifaananyi kyebiri mu kkubo atumuprotectinge obubaka olw'eki ekiriwo kati zabadde saawa ssatu ndumunda ntudde kuza kuwulira ne mpulira amasasi nze ne ndowooza bano kale zino emmotoka zino ezibatukoba epiki nze nesigala munda ntudde katukuza kufuluma wabwera awaddewo nk'esaawa makumi asatu kuza kuwulira mpulira ngugabadde amasasi nze saabe mbadde sitegedde masasi batugambyeko nti musumba olwamaze okuba amasasi nagezaako okugoba omubbi wakiwuliddeko omutemu sorry nagezaako okugoba omutemu yagezezaawo okugoba omutemu emmotoka nagikyuse nagenda omuddwaliro nagenda kale okugenda omuddwaliro amugoberera omutemu nadduka omusumba yabadde agoba omutemu ngaayagala mutomera nadduka omutemu yadduse kati tuuka wali akapande kukirira kino kyabba warakaza oli nagamba kirabika omutima gumugambye agenda ogenda omuddwaliro nagenda kati awo kuba aweddewo ogundi nikwo okuraba poliisi nejja yatuta ebbanga ki poliisi okujja aweddewo nk'esaawa tuyanze omukyala yabadde muvumu nnyo sorry omusumba yabadde muvumu nnyo yagezezaako okuwondera ati omutemu ono naye atekyasobose kubanga yabadde ayagala waakiri amutomere ebirala babirabe oluvannyuma nga ye amaze ate naye okumussa wa mutadde oba oli awo ayandiwadde awa obujulizi obusingawo.